Gwa Love Love on Monday, this Monday agenda kubeera Valentines nga 14. Muganda wange muwagidde Celebrity Track, abali mu love abasinga, bingi byemusomeddeko ne mugwa mu love. Love kintu kyagalwa, kitegedde muganda wange. Naye ku lunaku nga luno tetusirwa abasajja ng'okuba mukazi, abasajja bakuba abakazi, abasajja batulugunya abakyala, abagalana batulugunya bannaabwe, si lwammwe mulwesonyi. So kati nkugamba nti gwe ng'olina obubaka bweyagala kuweereza omwami wo, omukyala wo, tumulage ku Celebrity Track ng'omwagaliza olunaku olungi lwabagala, olunaku lw'enkya lwa Valentine. Enamba y'essimu gyolaba ku screen awo wansi awo eri 0702 55 83 72. Gikukwate, gigenda ku WhatsApp, kwata ka vidiyo ko ng'owa n'omwagalwawo. Wallahi tugenda mulaga ku Celebrity Track ng'omwana omugambe, "Baby, onkoledde kino mu kaseera kano ak'omugalo, nkoze kino baby, olunaku nga luno ndukwagaliza." You get my point? So gwe kwata ka vidiyo ko okasindike ku WhatsApp number egyolengera wansi awo eri +256 702 558372. Tugenda kuba nga tubiraga wano ku Celebrity Track ku YouTube channel, bisigale mu byafaayo nti buli 14 January omukyalo ono yaweereza obubaka omwami we, addeyo n'abikolako ku channel, kuba ku YouTube yekimu kintu bayita archive etavaawo. Ne bwegirwa myaka emeka, myaka emeka, kavidiyo ko kalibeerayo nogenda nokera, "Naweereza omwami wange obubaka bwe buti ku YouTube channel bweti ne bweti ku lunaku nga lumuweereza mwana wane muwe obubaka obulungi." Mwana wane muwe obubaka obulungi, muweereza obugambo obwana omukwano, okitegeera? Tubuteekeko ku YouTube channel. Weereza ku WhatsApp namba eri awo wansi. Kakwate bulungi ka vidiyo. Essimu bw'oba ogikwata, katugambe nti eno essimu, okitegeera? Eno essimu kati olina ogikwata bwoti, okitegeera? Okakwate bwoti, okasinde, osindike obubaka bwo bwoti, osindike obubaka bwo bwo ng'owaana omwami wo, daddy oba honey oba mummy w'abaana bo. Muwaneko ku lunaku nga luno, gambe, "Darling, you're the best, gwasinga mu bonna." Kaweereze. Olunaku olwenkya tugenda kuba tubwa uploadinga, so mukikoze leero, musindike leero, olunaku olwenkya tube nga tubutekeyo. Mbagaliza olunaku lulungi, mbeere bulungi. Nze Devotion of Sambaganyi, munamityana, munasinga ow'ensonga, abaviira ddala mityana, mukitegeera? So kati ensonga zo tuzitambuza bulijjo nnyo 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 nnyo. Tulina okukola kimu ku subscribing. Mbeere bulungi, mwelaba. I love you, ciao ciao. Nzijayo gwe naawe, nzija maze okwogera ebintu bimaze okwogera.